na kuziri satu zoka ate tubere ampuliriza nga tutuka walieri ate amo financial year 2022-2023 egendo kutandika ngalumu July omwaka guna ampuliriza ogwankumi biri abiri mu ebiri kitegeeza esigadde ennaku satu tubere nga tutuka mu kitundu ekyokubiri oba giyite second half ey'omwaka guno ogwankumi biri abiri mu ebiri first half ey'omwaka guno egwako ngenda kusomeza asatu June njogira ku half kyentegeza nti emyezi omukaga egisooka egy'omwaka guno 2022 jigwa kampuliza ennaku z'omwezi zigenda kubeera amakumi asatu omwezi guno ampuliriza ogwa June lujja kubeera lunaku lwakuna olwa sabiiti eno tugenda kuba omwaka hafu yago esooka nga tugikubye amabega tandika otuna mu ddayale yo tandika otuna mu notebook yo tandika okulaba bye nalimbaze nga tuvudde mu muggalo nti nteekeddwa otuuka June nga mbimaliriza wakakolako bimeka bimeka ebikyaganye otandika okulaba ekibyo postponinga bigende mu hafu eddako biriwo ebiwedde biriwo ebulako akatono wewe ebbanga twakatandika second half ey'omwaka guno musabiiti bbiri tujja kuba nkimaze ate nkwata ekirala biriwo ebikyajulidde kitundu ekisooka kukuba torch kitegeeza quarter bbiri eza omwaka ogwa bbiri abiri mu ebiri tugera kuba tuzimaze nga tubuzayo quarters bbiri ate quarter nnya eza financial year 2021-2022 zonna zigenda kuba ziweddeko tutandike quarter esooka eya financial year 2022-2023 ampuliriza byonna bigenda mu maaso bino olwaleero ku lunaku luno lwa bbalaza zimaze okuba nga ziwera ennaku 12 bukyanga basomesa kusaidiri abasomesa amasomaga arts okusalawo ne bagala tutadde wansi ebikola twagala ssente mutwongere omusimbi twagala musimbi bannange mutwongere bannaffe aba science be mwawa naffe twabasomesa oluzungu lwe basomesezaamu ffe twalubayigiriza lwaki arts muzinyoma naffe mutuwe endagaano gye baakola mu 2018 gavumenti ekyaganya otuukirira yemu kubivuddeko okubeera nga abasomesa bano bagamba nti bakoze bwe batyo tubadde tukyali awo abakozi ba gavumenti mu bitongole ebyenjawulo ampuliriza nabo bateekateeka ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi ogujja ogwa July waliwo ekijja ekipya ekigenda okutandika ekisuubirwa wuliriza abakozi ba gavumenti ez'ebitundu wenjogera ku gavumenti ez'ebitundu njogera ku local government public workers oba civil servants njogera kubakola eyo nga ba chief bannaffe abali magombolola njogera kubakola nga ba town clerk abali mu zi division ne zi municipality oba ne mu zi town council njogera ku bantu bakola nga bakao n'abakozi abalala abagwa mu koa eryo bano ba CDO bano ba CFO bano bali mu procurement bano ba physical planners abali mu government ez'ebitundu mbu nabo akasente bafuna kake kwa bagala keyongereko nabo banditeka wansi ebikola sinzira mpuliriza ku nnambika eriwo ebiwandiiko ebyafulumya gye buvuddeko bawa gavumenti wakati wa epo ne June okubanga ensonga zaabwe zimaze okukolebwako nga babulidde eki ekiddako ku nsonga z'emisaala gyabwe okutuusa leero ansa tebagifunanga bamala dda okuteekateeka ne baganga musanvu musanvu July gwe mwezi ogujja financial yanga yakatandika bweti nga yakayitako wiiki emu abakozi ba gavumenti ez'ebitundu nabo bateekateeka bajja bagenda kuteeka wansi ebikola abo nga ebatiisatiisa gavumenti eyongedde okulambika n'okwongera okulaga nti malirivu okugunjula abasomesa bano abatadde wansi ebikola kati lunaku lwa 12 lunaku olwaleero twerothidde nga abasomesa ba arts bagenda maaso n'okwegugunga kati gavumenti egamba nti naye mmwe musaaga n'okusaaga kyetugenda okukola kasita ziwera 30 June tolabise mu kibiina tokola tugenda kusangulako ku lukalala olusasulirwako emisaala gy'abakozi ba gavumenti ogenda kuba weegobye wekka era tuwandiika abapya bajuze ebifo byammwe abasomesa bagamba oba mukole ebyo bato mbikola ffe tetugenda kudda kyetwagala kuwulira ddoboozi ligamba nti mutwongeza emisaala bigwa bitya ebadde ndi awo nga ndaba waliwo ayina ekirowoozo ekigamba nti we tutuuse wano kirabika ensonga y'emisaala ekyayongera okufuuka namulanda ng'amabwabwa g'embwa
Elevike yonge doku linye nkanda go. Luwachi. Government sarawone gama antipanu betu hayongeza sente. Njogira kuba sao. Njogira kuba nansi. Njogira kuba sumesa wa sciences masomero. Wali wachi roze chigama antiluwachi balibe baso kukuongeza. Financial yate natandika. Muna kuzinezibu la yuwachi government tesarawo. Negama nebetu wali tuongeza na mwetu sosi tuviimiriza. Katisoketu sarewo echa wa mtu nabe. Tugenda kuata tutia buli department. Obabuli. Buli omu buli mkozo wa government. Tulabe ngerije tumuongera kwa ababali mwebio. Ebi korebua. Ngabeta go kuongeru wako umusara. Obanga bama la doko emurugunya. Rwachi nebali betu wali ongeza. Tetusoka netuzibaji yako netugamba mwena musoke mkwatiridemu. Nezi ukile chaba detu nizi ya jibufu deko. Kulembeze kai Said abakozi ba government sabiti nga satu kati ezisibo nabasala olumu nebaga anti fena tuteke wansibi kulomusajja tuongere sente embere tabuse ebintu bya busere tetucha asobola kutambula mmotoka tezichavugika amafuta gafuso tufuta atuongere sente bonna nga tebe kutudemu nebateka wansibi kola ebyali Tunisia kati ekiri wano inyo niye zenja uro. Bano baga amba tulimura kwa government. Bano baga afe tulibaso mesaji tulimu yunatu. Bariba gamba afe zimayi tulimu chi. Bariba mumu unioni yabu. Bata andi sokola bivakola. Nenge uchikendu na chakura nga wabu ongera sente. Nga uwe kugambi echijia. Mumasa au elimu loko government. Awe tutuse. Basawo bivasoka. Basomesa ni baba sciences ni bajira. Kakati ya tuwate tuchari yao. Na marobozi gata ambura. Agaba somesa masomero agobwa na nyini. Sabiti ya wende bafayo nga baga mbanti. Febatu obu umbia makumi ya aviri. Mumuaka kwa biri ya aviri nga tuwaka ingiro mugaru. Ntizi tuyambe. Tusoboroku ye kubake mfufu. Tubere uo mpola mpolo mugaru kugenda maso. Sente ezo. Tetuzifuna anga tezigu anga yo. Zotuwa nafuna. Zara gawa. Bagi na microfinance support center baba gamba mumugenderi mu zit adb setisa mezele kajezili wana wabali ya wabagamba obu umbia makumi ya abili government wa ya government yetu wademu mugaro buwaraga wanga sente ezo banji tetuzifuna angako tunabi uli datadu kili randuru kuna gama robo zigari yeyo echidi mugwanga Mpulirize mbela sinunji. Badenda bagi 7 summit. Egenda maso nokutule elimu bafari ya mugwange lya Bujirimani. Togira kugi 7. Togira kumawanga. Omuli ya mawanga nga Canada. Bufaransa. Mugwange lya Bujirimani. Mugwange lya Itare. Japan. Bungereza. Negwange lya Amerika. Gana gwada. Oinzo gamba agata mbulira kebye mfuna byensi. Togira kubyansi mbi. Mawanga agakola mu mugambye Canada, Bufaransa, Bujirimani, Italy, Japan, Bungereza, negwange lya America. Russia bali bajitaddeko ngefuse G8 nebi olwagize mu bino ebyajja netandika okugikwamu ebituli eyo ne bagisalako ne bagatusobola tula naawe. Eri Bujirimani gye bali batudde ezimu ku nsonga ze bagenda okwogerako mulimu n'embeera y'ebyenfuna nga bweyongedde okutabuka mpuliriza kuzisema zinga ez'enjawulo. Eramba genyi beba ise. Wakati mulutula rwabwe ampuliriza. Wano mu Africa bayise gwanga eriya South Africa ligenda kuchika. Egwanga eriya Senegal ligenda kubeerayo. Okugatta kama wanga nga Indonesia, Argentina, Ukraine, ewali olutalo ne Buyindi. Gema wanga ampuliriza agayitiddwa agechigayisiza okusingira ddala. Ukraine yuba jisa olutalo rwayo lugenda maso ne gwanga Russia. Ebeko byeyogera basala magezi. Katika na amalala, South Africa, Indonesia, India, Argentina, Senegal. Echiga isiza. Kuogera kukunabuka kwa nsimbi wa kugenda maso mawanga agenja ulo. No kulaba butia, buba inzo kusara entoto. Kumiwendo jebi ntuwe jonge do kulinya. Teka kono kusari dama gezi. Echa mafuta gegwanga, ilia Russia. Gagenza kumiwendo chimu chisera chino. Okusobola kulange miwendo jonge do kuka. Wakatinga Russia, egenda maso no kulemera ko okuba Ukrain. Tukenda tunayo tulabe
Utuavili demu weekend ya mpili zomu Russia yonge dokweli senkuli ya Ukraine. Tukenda kulaba utuavili demu weekend ya bade akozatia. Chiche chiri yo. Eromu kuogera keri G7 Summit. Omukulembeze gwange eri ya Ukraine Vladimir Zelensky. Agenda kuogera ayogera ku situation inga weri. Wakati mumulanga yu wagenda maso nukuwagaba nange. Ebyo kulwanyisa nga bikere ye. Twagala kati na longo range. Buno butonde bukyasobola. Omulasha tusanda mukubira wala kati ebintu bitabuse. Tutuusa olwaleero mpuliriza. Ng'ennaku z'omwezi amakumi abiri mu musanvu June. Tuyingidde olunaku lwa 12/24. Ukraine ne Russia nga batoba. Nga eri abujirimani olwaleero. Omukulembeze w'eggwanga erya Ukraine. Njogera ku musajja mukuru Volodymyr Zelensky. Agenda kuba. Ye yogerako watu kidoku ogera mpuliriza ekyabaddeyo munda mugwanga eriya lya Ukraine ku mu weekend chabate chabadde kirungi kunaku olw'omukaaga omusajja omurasha wategera nti bano bagenda sisinkana alinga yali agamba kambala genti mmwe ne bwe mutuula ne mukola mutya temuyinza kunti satiza kuva ku kyendiko yakubye ze missile mu bitundu ebyenjawula mpuliriza mu gwanga lino eriya Ukraine oh anange Eraje vya gwerede. Jukira nakugama anti omurasha ya soka na imirizamu. Ne yeso nyua ebitundu vila labio nabio na ebiyo gwangeli ya Ukraine. Nasarao asigale mchitundu echa east. Obayite obuvanjuba. Nagamba kasoke yefunze yukubanga orede. Yerena yuruhanski nedonesk. Ebitundu ebiyo nga yabiyefunza da. Aina yaba yekirabe. Nga yatuka nemu ampliza nukufuna obuvumu. Obugamba anti awawari. Karangirirewo amawanga abiri. Agari nzo buli nzo kutongo ze wambutongo lega fenenda wa kulembeze. Kuliko Luhansk People's Republic, Donetsk People's Republic ampliriza. Etundu tundu yoyo nariyo na area Eastern, Ukraine. Lietundu libaita Donbass. Bowuli la Donbass, tuwa tuogera kuchitundu echa ampliriza. Echo buvanjo wabu wa Ukraine. Mubujufu wacho chona. Kakati. Nakugamba. Nti omusajja omurasha abadde n'ekigendere ekyokulaba ng'ekiddiza ekibuga ki industrial city ekibuga ekyamakolero ekimuko ebisinga obunene ampuliriza omurasha actually kibadde ekisinga obunene omurasha kyabadde akyasigazza mu kitundu kye Donbass kati kino kiri mu katundu ake Luhanski njogera ku Severodonetsk ampuliriza Severodonetsk kye kibuga ekibadde ekisinga obunene omu Ukraine kyabadde kyasigazza mu bendo ery'obuvanjuba oba giyite Eastern Ukraine mu kitundu kye Luhansk mu side eyo ampuliriza gye nkugambye gye tuyita Donbass omu Russia twafundikiridde weekend ng'ekitundu kyampuliriza akyeddiza mu butongole kati kike yakiwambye teyako myoko nga G7 summit America jabo gorela Joe Biden yogera bingi bingi egenda maso nokutula mpuliriza wali mugwange lya bu German nga Olaf Scholz chancellor wa German agamantu banange embera wetu somusajja tuina okumuyamba ebintu sibirungi nakamu Ukraine tuina okujiyamba ebintu sibirungi omusajja afuvu bidde omu Russia tukole buli ekisoboka tumuyambe mpuliriza ogenzo kuchama chago nako olwaleero omusajja ogwe tuogerako ampuliriza tuogera ku musajja omu Russia nga ennumba ze yakoze puliriza nga yalumbye ebibuga bingi nyo bwe yamaze okweddiza Severodonetsk yabaddenga ku bagendi kati gwomaze jukira bwe yali atandika okulumba yayagala asoka atandikire kusaidia eno kuinkingiza ekibuga ekikulu Kiev asoka atwale ekyamanye nti yawasigadde agenda kuyisa mukka mu kisero kubanga jukira abakutwala kibuga ekyo kikulu kitegeeza ebintu byonna mu ngeri emu oba endala yandibadde ebigendererwa bye abituukiriza ekibuga ekikulu kitegeeza ne Volodymyr Zelensky oba omuwambiddemu ng'eggwanga lisigadde olwoggwa olifuga Commander in chief wabomu kute. Chitegeza vandama jive wabomu goberera.
Echoye chisungobu nene chija kukiriza anti atuwa mune komanda wa mututi. Katiza akumani inga komanda, ye komanda wa figu. Naka baga jakubawu inga down. Ukraine ya Rwanda nyo. Nesindi kilizo msajia omrasha ne mulemesa. Ya mkumi ya wali bucha. Na mga atuja kusara kuingira Kievu wano munda wakati. Ne mamutuwala. Kwa Russia anti yes, pide seza wa dengo zisa nene. Na achu sa strategy. Katibintu bi abikwata mpora. Enaku za mazenga arwano kusuza omusajja mu Ukraine. Saidi ya priza ya Severodonetsk. Zikula ganti Russia tacha ina kupapana akamu. Akwazi sabu kakamu. Wamura. Ngari siro. But sure. Tuwagezo kuwa mweekend. Omusajja numba zako ze. Ekiyevu Asitudde ye Emizinga. Wali ya balumiziddwa. Wali ya bujje lyafudde. N'abantu bangi bangi abavudde ono ebisago. Yakubye za apartment ne ziyika mu Kiyevu wakati. Ngakubire eri mutoperevu. Wenjogera ku toperevu ampulizo mu Russia gye yasinzidde okasuka Emizinga gino gye njogerako. Njogera ku kolero ly'ebyokulwanyisa. Erikola ne zi aerospace. Erikola zi missile. Erikola buli kyakulwanyisa ky'omanyi ampulizo mu Russia kyakozesa essaawa zino. Eri mukwago agasinga okuba amakolero agamanyi e Russia. Ya sinzide munda mu Russia tuporev nasindi kemisinga njo njogerako jiye kubiye ampuliriza nga tuita mu weekend bagamira na msetuse kunyoge om Russia we yatu te Severodonetsk ya uli denge chintu chyo nampuliriza chamaliriza uliriza e Kiev yakubiyeyo navao na ingiri chibuga chimanyi duanga chakasi. Ampulirizewe na yo. Na haka suka ye Emizinga. Jakubie. Teyeko myoku. Na agenda echa ni hiv. Na yo. Yabarude yo. Ni ye yongera yo. Na agenda ezitomil. Omurashi asinzira uwe. Akuba mudamu gwange ya Ukraine. Akuba bitundu binobi na ampulirizewe bingenda masu no kumenyera. Binobi yonna. Biaro zeza kubuka uwe. Ngatuva mu weekend. Kugambie Kiev. Echa kasi. Na kubechani hiv, na agenda izitomil, elivivu ya kubieyo. Na kubane starichi. Evyo nebi buga, ya Asitudde Emizinga. Oda ulira. Omurasha. Ulisoka bagamba bati anti ya Akaye. Wanya wachimpeleza matofu jela diguwa wade musoga juzi o baga ambaba tianti omusoga Akaye murusoga alwaza baga batianti omurasha Akaye murusoga oba omusajja Akaye mchimpeleze mpeleze mmeseji kubanga kati wano omurasha watu sebi mbitaga kutaputa murusoga actually mchimpeleze mnimi ezenja ulo ngachoga amanti omurasha Akaye murusoga mbanchi tosi muru nyoro chitia, muru chiga chitia, oba munyankole chitia, oba mudama chitia, omujapa dola. Kwa uli lizango ino ulimi roma nyoro lalao. Nga tukeza kukura ganti omurasha kati atabuse. Okuongiro kura gembela jatuse munti ekai mnimi ezenja ulo, tuchita puta tutia. Mpereze messages zao, kwa WhatsApp ne mutexti nja kubambi funa. Ongamba bugambi inti, murugundi, chiribu echiti, murugundi. Okubanga Severodonetsk. Echo tuogera ku kitundu ampuliriza cheri Ruhansk. Severodonetsk jeri. Kitegeeza ki? Emizinga 14. Ampuliriza omurasha jia kubye ku kibuga Kiev olunaku lwa jjo. 14 missiles. Eka kivu na akasuka, echa kase na akasuka. Panange. Omurasha Akaye. Mugambi empereza mrulimiruo. Omurasha okukao. Mrulimiruo. Tuchogere tutia. Nti omurasha Akaye. Chihan. Panange. Embere tabuse. Mugambi etupolevu. Jia sinzi denaka suka Emizinga. Nga jiita ampuliza waguru kusema yanja. Amanyidu wanga. Kaspiani si.
Mukiro mita tuogera kuru kumimbinamu atano. Jia sinzi dokuba ampuliza uziba mile. Ziba mile onga ruenda. Awe. Nga jia sinzi ampuliza okuba. Nga kuba Emizinga ejo. Ejimu kumizinga jia kubye om Russia. Jabuse. Nejiita waguru uobwe ngula ampuliza uwe guanga area Belarus. Nga tejina ingira wali. Muguanga area Ukraine. Ma. Yakoze kirale kya kanze. Emizinga ampuliriza omusajja omu Ukraine. Ejja mukubiddua oba Russia. Emizinga giye kubye kugwangira Ukraine. Kusaidi eri ekibuga ekimanyiddua nga oba district. Emanyiddua nga Starichi. Eri musaidi yali Viv. Ogumu kujo wakubie negulekayo kilomita asatu zoka kunsaro ya ule guanga area Poland neguanga ampuliriza area Ukraine Russia evade ya sembo kasuko muzinga oguyu gumia oguyu za ogu sindika kusaidi ampliriza ekibuga echa Kiev enaku z'omwezi zaali 5 Juni era kuogwo waliwo ampliriza lyoyinza okuyitanga ekanikiro oba garage ya train na ebira garage oba kanikira ampliriza egali z'omu kubaziite train railway repair facility omusingo gwa ampliriza mugwanga Ukraine we gwakubanga 5 Juni Nakukuwa kusaidi echi buge chukuru Kiev. Akati jine kumine na jia sindi sekurona kwa urwa jo. Jejicha asembio na eba aba. Echiriye. Wow. Nengira.